Bweti embeera bwebadde mu kibuga Kampala, omukuuma ddembo wa poliisi wakakkanya ku Muyindi ava mu banka ew'olw'ensimbi n'amukomerera amasasi n'amutta. Bwetutuukidde mu kifo kino nga poliisi etuuse era ng'esazeeko abantu nga tebakkirizibwa kutuuka mu kifo kino ewagudde enjega. Wano abakuuma ddembe ssaako Abayindi babadde beetalanga Namutale omunyage kente. Era tukitegedde nti omusirikale wa poliisi wabwire Ivan akubye Omuyindi Butamo Bandare owa TSP Financial Services ebyasi n'amuttirawo. Waggulu mu ofiisi ne tuwulira ebyasi nga bivuga, tujja nga tudduka. Omanyi tulimu enkyukwe, enkyukwe y'ebbomu yakuba wano. So bwe tuzze tudduka, abantu bazzi wansi nga badduka, ne batugamba waliwo obuzibu obuli wansi, ne tubuuza buzibu ki. Ne batugamba nti omusajja ali eyakubye abantu amasasi twe kukkayo. Tugeza tukayonga olwedde abantu bafuutuka nga bangi okunoonya omusajja luga nti wa poliisi addusa akoze ki, agenze abadde azze mu sako neza okulingiza mu ddinisa, ne tulaba Omuyindi nga akoze ki, nga agudde wansi mu kitaba ky'omusaayi nga tewali muntu yenna ayamba. Ate nga mmanyi nti omuntu ekyo mbeera ng'eyo basibaawo nga tewaliwo tuyita kuyamba oba abadde akyalimu entunnunsi tetusobodde. Mu kwogerako n'omwogezi wa poliisi mu Kampala Patrick Onyango, ategezeza ng'omupoliisi ono bw'abadde n'ebbanja mu banka y'Omuyindi ono. Ono ategezeza ng'omusirikale ono bw'abadde n'amabanja ga mirundi ebiri, wabula ng'obutakkaanya buvudde ku bungi bw'ensimbi ezikyamubanjibwa. Badde yazze okwebuuzaako oba okubuuza anti kampuni eno yamuwoze ssente, bamubanja ssente meka. Sooka jjo yajja nabulira direct obananyini kampuni eyo anti waliwo oba banki yange gye bansasulamu ssente, baagala kugulawo ki, baagala kugula eno looni eveewo bampe looni endala nga loans bbiri. Looni esooka gye tuyita kode eri gye bakusalako basala ssente ezo okuva ku musaala gwo, omusaala gwo singa musaala guyingira nga bagikola ki, nga loan bagitemako. Ate nafuna loan endala ng'eno yabadde ajja buzina kola ki, nasasula. Naye kati loan zizino bona badde agezako kola ki, okugisasula. Nebamubalira ssente, ndowooza tamatidde ne ssente gye bamubanja, nagezako okuwakana ye nafuluma nagenda. Kati leero ate yakomyewo nabuuza kye kimu mubanja ssente meka, nebamubulira ssente gye bamubanja, natandika okuwoogana, natandika okukayana. Onyanga agamba nti omusirikale ono asoose kukuba kamera ssasi, olwo n'etaddamu kukwata bibaddewo byonna. Badde yekyaye akusooka yakuba masasi ku kamera eriwo, kubanga munda waliwo kamera enkeesi. Yakuba kamera enkeesi ababaddewo mu karuuma ako mu kasenga ako bo ne badduuka ne bagenda, ne basigala abantu babiri. Katukusigala okwo tetumanyi kiki ekibaddewo, yamukubye atya, kiki ekibaddewo. Lino libadde ettemu lya kusatu ery'emmundu mu bbanga lya ssabbiiti bbiri, era ng'Onyanga avumiriddwa ekikolwa kino n'ategeeza nti yadde omusirikale waabwe akyataddeko kakokolo etondeka nnyuma bakumuzuula. Ekikolwa ky'omusirikale ono kye yakoze si kirungi, okudda n'okuba oba n'otandika okulwana oba okulwanyisa oli abadde akuwooza oba abadde akuwa ssente ze, kubanga tufunye amawulire nti babadde n'emikwano noono. Wabula Onyango bw'abuuziddwa oba balina engeri gye bayambamu abasirikale baabwe obutabbibwa abawozi ba nsimbi, azzeemu bw'ati. Enteekateeka weri, kubanga oba ogenda kufuna loan mu bank oba eri gye tuyita oba ba money lenders, poliisi ekuwa bbaluwa engeri gye nkugambye coded ekukkiriza okukola ki, ogenda okufuna ki. Minisita wa Kampala Hajat Minsa Kabanda atuuseeko mu kifo kino era avumiridde ettemu lino erikoleddwa. Erina okulaba nga taking a place okulaba nti bino ebino okukendeeza emmundu mu bantu, kubanga tetumanyi asazidde mu uniform ya poliisi, tetumanyi. Ekyo minisita wa security yasobola okukyogera. Jamiru Mukiibi Kyabasinga yabaddeyo ku Radio Uta TV Amasukkulumu.